abavubuka mukaaga nga bonna baluganda okutuuka okutabuka kiddiyo okwata emmotoka gye bali babbireko kasooli waabwe Busia ne bagireeta ebulenga ku poliisi basobole okunoonya nannyiniyo abasasula essente gyokka bugenzi okukya nga yabuziddwawo. Bano batabukidde mu ofiisi ya Dumira poliisi y'Ebulenga okutya Moses gwe batasanze olwo babaddewo ne balaga omusirikale abadde akuuma emmotoka eno lutaleka epeera jasi gwe basabye emmotoka gy'adde akuuma nga taddamu kwe kumutambira n'okuba ebikonde. Ono abeesimattuddeko n'addukobola abavubuka bano obayambibwako poliisi bamusimbyeko okutusala mu kuti n'omuwala walo kakati okumuyisaamu empi n'okumuyuliza engoye. Ab'omu ku basirikale bali embeerezi buwadde kwe kumutaasa kuba nti bamuyingiza mu kaduukulu. Kino kyongedde okunyiza Abooluganda bano ne batandika okunoonya twala poliisi n'omumyuka we Nakamya Scovia nga bagala bannyole ani yatutte emmotoka. Bwe bazudde Nakamya batandise okumubuuzabuuza eby'okumukumu n'okwagala okumuyisaamu empi okutuusa lwakubya amasimu ag'okumukumu okumutaasa. Nga wayisa akaseera abasirikale abalala bali ku poliisi y'Ebulenga batandise okukwatageza amasasi mu bbanga okugumbulula abantu andi bataamye. Bano babunye emyobo nga balajana n'abalala okuvumirira obubbi obususe ku poliisi eno. Inspector General wa gavumenti Bisakale Kayihura ategeeze bulungi nnyo lwaki abasirikale beekobana n'ababbi ne babuzaawo ebizibiti oba si ekyo poliisi etulimiza fataano tugagale mu magoba. Abavubuka bakukulumidde poliisi olw'okubayitamu ng'enjogera ennaku zino kyokka nga buli lunaku badde bakyasula $5,000 okukuuma emmotoka eno. Nakamya ne osi w'Ebulenga ne osi Saidi omukulu ne bakwata emmotoka ne bagita emmotoka yagenze saa 8 ebadde ebeerako omusirikale w'Ebulenga n'asula $5,000. Kayihura ne poliisi omwe n'amakubira omulanga mbagamba Kayihura gogola poliisi. Bagamba nti waliwo Munnakenya Felix Sauti gwe beesigye ne bamuwa kasooli waabwe gwe yatalya kulukulana KBV noti 7H wabula teyamutuusa gye era amutwala bw'atyo nabula n'emmotoka eno okutuusa ne bagikwatira Busia nga naye kasooli taliiko. Emmotoka kye tubuuza yagenze etya? Emmotoka yagenze etya? Bagira mu fayiro n'abasirikale. Akulira mbiga ku poliisi y'Ebulenga Bamba Moses ategeezezza nga bafudde emmotoka eno okuva Busia nga mwenda omwezi guno wabula engeri gye yali enene kwe kusala okugitwala kusindira amafuta era y'Ebulenga bagire nga bagikumira eno. Naye kyatumaze enviiri ku mutwe. Temwategako omusirikale wa poliisi? Omusirikale wa poliisi oluvannyuma sijja kukikakasa simanyi yamudiployingayo. Ono alumiriza omusirikale waabwe gwe balagira okukuma emmotoka eno nti yalibanga yeekubanyira omukuumi ow'essula ly'amafuta n'ebuzibwawo. Era abasirikale abo mbalina ng'okunoonyereza kugenda mu maaso nsuubira nti olukwe lwavudde ku abasirikale ababiri. Ye omukuumi w'essundiro ly'amafuta erya Afri Oil wa Meditone gwe tusanze ku poliisi ng'akwatiddwa olw'okukuba n'omusirikale wa poliisi aliko by'aluŋŋamiza. Yagenze etya ekiro? Oyo mwennyini oyo wa poliisi oyo gwe baagambye nti ffe tukoze ki tumaliriza maketi ye ng'atudde ne ku mpira bw'ati n'akola bw'ati emikolo bw'ati. Kati bakama bo babaganye nti emmotoka egenze. Abuddu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.